Abasimbiddwa mu mbuga z'amateeka kuliko Samula Vincent amanyiddwa nga Kyote, Nasiwa Noelina wamu ne Ssekajigo Dan oluusi ng'ono yayita Sitenda, nga bano kigambibwa nti mu kiro ekyakeesa olw'23 mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno bazinda amaka ga Ssaalongo Muteesasira Emmanuel eyamusanjaga wamu ne mukyala we Nnaalongo Proscovia Ndagaano, muwala waabwe Nakavuma Nakamya, ssaako n'abazzukulu okwali Kiyimba Robert ne Nakasaga Shivan. Samula Vincent iranga wita Kyote, Nasiwa Noe, Ssekajigo Dan iranga wita Site Sitenda nabo yalotona kwatibwa mu kiro ekya 23 ogw'omukaaga 2023 ku kyalo Kijonjo, Masaka District, kigambibwa nti Matta Ndagaano Proscovia yalina emyaka 5 egy'obukulu. Samula Vincent wita Kyote, Nasiwa Noe, Ssekajigo Dan iranga wita Site Sitenda naba laba tena kwatibwa mu kiro ekya 23 ogw'omukaaga 2023 ku kyalo Kijonjo, Masaka District, Matta Nakamanya Nakavuma yalina emyaka 13 egy'obukulu, nago gwakutta mu bugenderevu. Era mmwe nga bwe muli awo n'abatali laba tena kwatibwa ennaku z'omwezi 23 ogw'omukaaga 2023 ku kyalo Kijonjo, Masaka State, kigambibwa nti Matta Kiyimba Robert yalina emyaka 2.5. Bano yabasomeddwa n'emisango emirala 2 okubbisa eryanyi ebintu omwali television, dikoda za zuku n'amasimu, nga bino byonna babibba mu maka ga Ssaalongo Muteesasira. Omusango ogw'omukaaga gwa kubbisa lyanyi ekimu eteeka nnamba 285 n'246 2 mu kitabo ky'amateeka ekibonerezo. Samula Vincent nga wita Kyote, Nasiwa Noe, Ssekajigo Dan iranga wita Site Sitenda n'abalala batalina kwatibwa, kigambibwa nti mu kiro ekya 23 June 2023 ku kyalo Kijonjo, Masaka District, mwabba okuva ku Muteesasira Emmanuel TV dikode ya zuku namba yayo era yiyo eragiddwa simu buli wendi nkufuna ogw'omusanvu, kigambibwa era mwabbisa eryanyi wansi w'etteeka 85/86 2 mu kitabo ky'amateeka ekibonerezo nti ennaku z'omwezi ze zimu era mmwe nga wennawe muli awo n'abalala batannakwatibwa, kigambibwa nti ku kyalo Kijonjo, Masaka District, mwabba okuva ku Ndagaano Proscovia esimu ye. Omulamuzi bano tabakkiriza kubaako kye boogerako kuba emisango gye bazza gya naggomola egirina okuwulirwa kkooti enkulu, bw'atyo n'abasindika ku alimanda okutuuka nga 3/8 omwaka guno. Temulina kubaako kye muddamu mu kiseera kino, kino emisango gya High Court, eno kkooti terina buyinza kuwuliriza kye muddamu. Noe ni kulabako, Delta TV Amasukuru.